kazigena kuba musanvu zenkwade sebo nyongera nango kusasira bannansi bonna abali mu kuwambibwa era ekyo si kipya nnyo kubanga ekisinga okuwambibwa okukwatibwa n'okuttibwa tulaba ebifaananyi bingi naffe ekisinga okutwennyamiza naddala ffe abava mu Luweero Triangle bino byali badde tebikolebwa ku mulembe gwa Mwami Museveni ne banno mwajja mu nsike waffe Luweero Nakaseke ne muleka emirambo akakadde kalamba nga mugamba nti Obote yali mubi nnyo yali mutemu tateekawo kulonda kwa mazima nti Obote yali takkiriza bantu kwetaaya naye kituluma nti ebino byonna bye mukola mu abali mu gavumenti ate musomyeko okuwamba abantu okubatta n'okufuulanga politics olutalo ti Mwami Museveni ne banno temuvuganyizibwa teera abavuganya mu mufuula mulabe eiza alina okufa bizinesi ze okusaanyizibwawo oba famire ye tubadde tubibasaba nti mu mulembe guno gwe bayita 21st century mwali badde mwekuba mu kifuba naddala ffe ekisinga okutuluma nti mu abapromoting ebintu bino muli basajja bakulu mukuze mu myaka byali badde bikolebwa obuvubuka obw'amalala obwo bwe muteeka mu bitongole byammwe ne bukolesa amalala nimu abasijja abakulu mwali badde temukola bintu bino naddala omuze gwe muguddewo kuwamba abavubuka ba Buganda be mutta n'abalala siganye mubata naye kino kiringa abalina mission timujje mutta abavubuka ba Buganda bonna bajjudde mu makomere eyo nze bwe mwankwata nagamba abantu ekyali ekitali abantu ne balowooza nti nali nnimba osanga naye twabagamba nti these people have a mission okulabira naddala abavubuka abaffe wano mu Buganda tetumanyi Buganda kyeyabakola kuba muze wano muwe mugaggawalidde mwesimba nawo wano mu bifo wano ne mutwala buli kimu kyonna ekiri wamu ne twebuuza abantu ba Buganda baabakola ki okulaba nti mukwata abaana baffe ne mubatta ne mubatuusaako ebintu byonna ndaba ebintu ebimu ennaku zino mbadde mulwadde kuba nze nange ndi survivor naye ndaba ebintu ebimu ku social media ku TV ne muhayalinga n'ababiwolereza nze sifaayo ekintu ne bwaba busuulwa w'NRM oba wa kibiina ki twagala ffenna tubeerewo mu nsi yaffe nga buli omu agyeyagaliramu tewali yabagamba nti mwe bwe mwava gye mwava ne mujja mu nsiko ze Luweero ne mulwana ne mufuna obuyinza ne mugwa mu bintu nti mulina n'obuvunaanyizibwa ku bulamu bw'abannansi okusalangawo ani anaabeera omulamu ani anaabeera makomera kuba ntera nnyo okuliranga nga mukozesa ebigambo bino we shall crush them tujja kuba betenta ekimanyi Fenga Baganda, tell okule binanka byemugira. What did Buganda do to you? Okulaba nga mutta abantu baffe. Musula wano abasinga banjo majority. Anti kwe majority. Waloche Twitter majority. Nabalera ensonga badde ntandika nkugambye. Nti nabalala baba wamba nga kati ono mukwano gwange. waliwo weka mwenge mukwano gwe gwe bawamba. Bamusanga ndoza yafa ennaku ezo bansindikira message. Nabalera bonna naye ffe wano ate kisuse Buganda yabakola ki basajjammwe nga yabafuula kyemuli olowooza lwaki nedda mbuuza bubuuza basajjammwe Buganda yabakola ki nga yabafuula kyemuli obugagga bonna bwe mufunye wano wonna mu bujje lwa Buganda omusaayi gw'abaabafiirira be mutasasula n'eri ewaffe Nakaseke n'eriweeru was out of fear ate bwe njogera ku Buganda tolowooza nti njogera ku Baganda tobeera ng'obubinja bw'abali tamale bwayita obw'abanyampi njogera Buganda is a nation tubabuuza lwaki wano muwamba abantu baffe mu Buganda ne mubatta abavubuka bonna bajjudde mu makomera amalala emirambo tugiraba emirala gigwa ku makubo kubanze ne bwe mba nvuganyiza n'abakitadde ku Buganda anti nkusoose kwa predominant nabo gye bali ne kalamojja by the way n'abali eyo ebitundu ebirala byonna byewamba naye wano predominant kisinga kubeera wano ffe twabakola ki mu Buganda kye twebuuza obubbi bw'ettaka buli wano we mwesibye wonna musengula ebyalo n'ebyalo abatemulu abali wano we mwesibye wano bonna be mugira so n'olwekyo kino tubadde tukisaba ssebo luli twagambanga nti jeno kaleekyezi kayigula yatta abantu era ne mumukwata ne mumuggalira eyo mu mbuzi ze eyo simanyi lwawaayo simanyi lwaweeyo gy'abeera eyo mu faamu zezembu eyo gy'abeera ne mugamba ono kayigula ne mumensioninga abantu ne muteekanga n'obukookolokookolo bw'abo abatemutemu bwe mutakwatanga naye kati kayigula ali mu kkomera
Why are you killing innocent Ugandans? Mwetemuli na musa imwenga atabana abamwe muba kumira, muba kuma butiribi. Tetuganya muba gulide nyumba mu Amerika, kusenteze mufunye wanozo nepitirivu, muba gulide China, Amerika, London. Nefeche tuchusanyusa, ntinadala mwe kubanga sebo katio kuingira mubitongole vyo kweri. Noteko kubanga wasomako. Omuntu woba wasomako obwongo buba opened. No manyanti wenata busura, wenata luta maguzi. What will happen? Katusubire kubanga kubanga fe tubadenga tugeranga mwe mugamba nti tuli mu lubala nti tubagamba nti we wabera wo kulonda muleme kukufuula lutalo nti kakati bano bakola n'amawulire ga government gatandika okuteekawo ebifaananyi bano baba wambye bano baba tide jindi bano bajjuza makomera we musobola okuba n'amalala kubanga abamu mugamba nti wa next to God okusinziira kumanyige mulina n'obuyinza ne mulina okutunuulira ebiseera ebyenkya. Nze sagala kulaba muntu yena yena ne wakubadde ndi mubaka wa parliament kubanga obaka wa parliament just you serve and go nga jana atulugunya munansi olwendo woza kubaba no babuza lwaki mu kitandise kati kuva Robert Center mu kyagulanyo yatandika obwa president okwesimbawo kwamba abantu kutandise kati ntio kitta abantu ekirindi ekyamanye nnyo ekyamanye nnyo bulijjo batta kuba ne mulembe gwa kalechezi geno kalechezi wali to discuss nze kwamba abantu yes abana abati wange nansa na wala na yenga te baba sombera mu bumoto kabuno bwe batekawo era ne geno kalechezi na outlining ebitundu byesimanyi bye wakiso na gamba mbusimanyimbo abasajja abawala aba boyfriend bwe bajjane babattane bakole n'ebintu tubya bingi naye sebo kino this is a plan by some people in government tusobola kungamba nti gwenga head of state mwa Museveni aisa statement yene mabeganga ayingidde olutalo okulwanyisa oboti ya gamba nti abantu batta abantu bava batye eri ne batta abantu mu nsi yo ngwa your head of state Mr. Museveni and your colleagues, I know you are very comfortable. You are being guarded. Nebi ama, mwanabichi, ne mubanga, ne wa, ne efe tukaba. Abantu bafebe muta. Nadala wano mu Buganda, tubabuza, tuwabakula chiba sajia mwe. Nga Buganda ya bafura, chemuri, muzo bugagabwa mwe mubuje wanobu onana, bulichimucho onana. Right. Ensiyo ne yali ya vera bila. Nurecho sebo chese vya. Mundaba yani avu nanyizi wa, ogaba sajia mwe, ogamba gwe. Kakati security tulina ebitongole bingi tulina aba UPDF tulina aba police tulina abaki ne bano batekawo obutongole tongole obwa security mbo obukuma regime sigambo obukuma government n'obukuma regime ne babukwase mundu evere kapere katirali ne mundu nowulira nti ono abadde wano bamututte oli abadde wali bamukubye amasasi kansubire nti gwe byonjogerako tobiraba fetu viraba kuba we zino issues ezimu zirabanga aba opposition abano zira mulamu okukansula si gwagulesi ne dati kati we kugamba ndabanga yeunya lolo ekyo sebo zembadde nkugamba nti abantu abasinga okuwambibwa 99% bonna bawagizi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu abajjudde makomera n'emirambo egizikibwa gye tulaba ne gye tutalaba mu banka z'emirambo gye muteeyo mu makomera ne muzika naye sebo kino tubadde kyanga fa abaka kemaliriza nganzo obubaka wa paramenti n'ababaka ba paramenti abali mwesa si buli muntu nti ali mwesa twali badde tulowooza nti abakulu bano tubagamba nti Uganda teyatandika nabo era tegenda kuma nammwe okutta abantu can you imagine from 1980s people are shedding blood but they are not satisfied no babuza nti ekibakubisa ebintu kwa luli twekwasanga obote yafa so many years ago ne bajanga bekwasa kakati fetuna yawula tutya sebo abakulu mwaba ngamba mwabalwana musiko kubaka tuli kimu kitayinga nti mwe mwalwana mwe mulina buli kimu powers kati tunayawula tutyo mulembe gwa mwe naguli ogwali omubye nyo kubanga fetubadde tulowoza nti olw'okuba mwe musomyeko ate mufunye n'obugagga buyitirivu nnyo bwe mwali mu lubira kati tubabuuza kiki ekitisa bannansi abajjudde makomera embaka lutamaguzi makula wa Democratic Party njagala kujukiza mobile coffee bakola kawa obasanga ku Ham Shopping Grounds wa Nakivubo Road mu Kampala oyinza n'okubasanga embaali ku Bishop Wasike Road mobile coffee nga bawulira erinnya bakola kawa gw'oyinza okunywa ku mukolo gwonna bridal parties, bridal showers, breakfast meetings, atenga mu bulimbero so mukozesa. Wandike simu yabwe 0785-240-922. 0785-240-922. Nze busuru andi kumasengere wano, jina Honorable Dr. Chiwanda, Honorable
Charles Romshana, honorable elect wa Kasambia, David Kabanda ni honorable Tamaguzi ava waguru. Njagala kukwasa mzindaro sentebe wa NRM mbendo bendo lya Buganda na yatu nulide. Ensonga jentade mudiro. Kusinzira kuba mbagamba bantu 13 bebata labikao. Amanyi duwako. Chomukulo chikandeze.